Essuula ey'ekkumi. Awo Ezera bwe yali ng'asaba, ng'ayatula, ng'akaaba amaziga, ng'avunnamira mu maaso g'ennyumba ya Katonda, ne wakuŋŋaanira gy'ali okuva mu Isirayiri ekibiina ekinene ennyo eky'abasajja n'abakazi n'abaana abato, kubanga abantu baakaaba nnyo nnyini amaziga. Awo Sekaniya mutabani wa Yekyeri, omu ku batabani ba Eramu, n'addamu n'agamba Ezera nti, Twonoonye Katonda waffe, ne tuwasa abakazi bannaggwanga ab'oku mawanga ag'omu nsi, naye kaakano essuubi weeriri eri Isirayiri olw'ekyo. Kale nno tulagaane endagaano ne Katonda waffe, okugoba abakazi bonna n'abo be baazaala, ng'okuteesa bwe kuli okwa mukama wange n'abo abakankanira ekiragiro kya Katonda waffe, era kikolebwe ng'amateeka bwe gali. Golokoka, kubanga ekigambo kikyo, naffe tuli naawe, guma omwoyo, okikole. Awo Ezera n'alyoka agolokoka, n'alayiza abakulu ba bakabona, Abaleevi ne Isirayiri yenna nga banaakolanga ng'ekigambo kino bwe kiri. Awo ne balayira. Awo Ezera n'alyoka agolokoka okuva mu maaso g'ennyumba ya Katonda, n'ayingira mu kisenge kya Yekokanaani mutabani wa Eriyasibu. Awo bwe yatuukayo, n'atalya mmere so teyanywa mazzi, kubanga yanakuwala olw'okusobya kw'abo ab'obusibe. Ne balangira okubunya Yuda ne Yerusaalemi, abaana bonna ab'obusibe bakuŋŋaanire e Yerusaalemi, era buli atalijja mu bbanga ery'ennaku ssatu, ng'okuteesa kw'abakulu n'abakadde bwe kwali, afiirwe ebintu bye byonna, naye yennyini ayawulibwe mu kibiina eky'obusibe. Awo abasajja bonna aba Yuda ne Benyamiini ne bakuŋŋaanira e Yerusaalemi mu bbanga ery'ennaku essatu, gwali mwezi gwa mwenda, ku lunaku olw'amakumi abiri olw'omwezi. Abantu bonna ne batuula mu kifo ekigazi mu maaso g'ennyumba ya Katonda, nga bakankana olw'ekigambo ekyo n'olw'enkuba ennyingi. Awo Ezera kabona n'ayimirira n'abagamba nti, Mwasobya ne muwasa abakazi bannaggwanga okwongera ku Isirayiri omusango. Kale nno mwatule eri Mukama Katonda wa bajjajjammwe, mukole ebyo by'asiima. Mweyawule n'amawanga ag'omu nsi n'abakazi bannaggwanga. Awo ekibiina kyonna ne baddamu ne boogera n'eddoboozi ddene nti, Nga bw'oyogedde ebigambo byaffe, bwe kityo bwe kitugwanidde okukola. Naye abantu tuli bangi, era bye biro eby'enkuba ennyingi, so tetuyinza kuyimirira bweru, so guno mulimo gwa lunaku lumu oba bbiri. Kubanga twasobya nnyo mu kigambo ekyo. Kale abakulu baffe balondebwe ekibiina kyonna, n'abo bonna abali mu bibuga byaffe abaawasizza abakazi bannaggwanga, bajjire mu biseera ebiteekebwawo, era wamu nabo abakadde ba buli kibuga n'abalamuzi baakyo, okutuusa Katonda waffe lw'alikyusa ekiruyi kye ekikambwe ne kituvaako, okutuusa ekigambo kino lwe kinaamalibwa. Yonasaani mutabani wa Asakeri ne Yazeya mutabani wa Tikuva bokka ne bayimirira okugaana ekigambo kino, Mesulaamu ne Sabbesayi Omuleevi ne babayamba. Awo abaana b'obusibe ne bakola bwe batyo. Awo Ezera kabona n'abamu ku mitwe gy'ennyumba za bakitaabwe ng'ennyumba za bakitaabwe bwe zaali, era bonna ng'amannya gaabwe bwe gaali, ne bayawulibwa, ne batuula ku lunaku olw'olubereberye olw'omwezi ogw'ekkumi okukebera ekigambo ekyo. Ne bamala ebigambo by'abasajja bonna abaali bawasizza abakazi bannaggwanga nga tewannayitawo lunaku olw'olubereberye olw'omwezi ogw'olubereberye. Ne mu batabani ba bakabona ne mulabika abaali bawasizza abakazi bannaggwanga. Ku batabani ba Yesuwa mutabani wa Yozadaki ne baganda be, Maaseya ne Eryeza ne Yalibu ne Gedaliya. Ne bawaayo emikono gyabwe nga banaagoba bakazi baabwe, era kubanga omusango gubasinze, ne bawaayo endiga ennume ey'omu kisibo olw'omusango gwabwe. Ne ku batabani ba Immeri, Kanani ne Zebadiya. Ne ku batabani ba Kalimu, Maaseya ne Eriya ne Semaaya ne Yekyeri ne Uzziya. Ne ku batabani ba Pasukuli, Eriwenayi, Maaseya, Isimayiri, Nesaneeri, Yozabadi ne Erasa. Ne ku Baleevi, Yozabadi ne Simeeyi ne Keraya, oyo ye Kerita. Pesakiya, Yuda ne Eryeza. Ne ku bayimbi, Eriyasibu. Ne ku baggazi, Sallumu, ne Teremu, ne Uli. Ne ku Isirayiri, ku batabani ba Palosi, Lamiya, ne Izziya, ne Malukiya, ne Miyamini, ne Ereyazaali, ne Malukiya, ne Benaya. Ne ku batabani ba Eramu, Mattaniya, Zekkaliya, ne Yekyeri, ne Abudi, ne Yeremoosi, ne Eriya. Ne ku batabani ba Zattu, Eriwenayi, Eriyasibu, Mattaniya, ne Yeremoosi, ne Zabadi, ne Aziza. Ne ku batabani ba Bebayi, Yekokanani, Kananiya, Zabbayi, Asulaayi. Ne ku batabani ba Bani, Mesulaamu, Maluki, ne Adaya, Yasubu, ne Seyaali, Yeremoosi. Ne ku batabani ba Pakusomowaabu, Aduna, ne Kerali, Benaya, Maaseya, Mattaniya, Bezaleeri, ne Binnuyi, ne Manase. Ne ku batabani ba Kalimu, Eryeza, Isusiya, Malukiya, Semaaya, Simyoni, Benyamini, Malluki, Semaliya. Ku batabani ba Kasumu, Mattenayi, Mattata, Zabadi, Erifereti, Yeremayi, Manase, Simeeyi. Ku batabani ba Baani, Maadayi, Amulaamu ne Uweri, Benaya, Bedeya, Keruki, Vaniya, Meremoosi, Eriyasibu, Mattaniya, Mattenayi ne Yaasu. Ne Baani, ne Binnuyi, Simeeyi, ne Seremiya, ne Nasani, ne Adaya, Makumadebayi, Sa Sasayi, Salaayi, Azaleeri, ne Seremiya, Semaliya, Sallumu, Amaliya, Yusufu. Ku batabani ba Nebo, Yeyeri, Mattisiya, Zabadi, Zebina, Iddo ne Yoweeri, Benaya. Abo bonna baali bawasizza abakazi bannaggwanga, era abamu ku bo baali balina abakazi be baali bazaddemu abaana.